Omi ya nabunya ate obengo ojifula nti ya aruzi obeberenga ya amazzi ejimu ku migaso gya kanyebwa n'engeri gy'osobola okukozesa kanyebwa okusobola okubeera nga awoomesa nabunyaayo n'ebeera nga nabunyaayo erina gali amazzi ge twandiyise amaserevu ate n'ebeera ng'ewoomera omwagalwawo biki ebisinga okubeera nga bifuula nabunya okubeera nga ewooma mwana wa daddy ogikola otya okubeera ng'ogitreatinga okuba nga erekera okubeera ng'etawanyizibwa endwadde za UTI wamu n'okubeera nga ekwamu buli eri obuwoomi obutonde mwana wa daddy tugenda nga tukozesa ebintu ebirinakyo okusobola okubeera nga tuwoomesa nabunya yaffe eberenga mpomu eberenga nfunda eberenga erimu oluzzi luli lwe tugamba olwa ttaapu oba luli eri olusammuka waliwo ekikolo oba waliwo eddagala eriyitibwa kanyebwa abantu abasingira ddala kyensuubira mulimanyi mwana wa daddy mpozikogwe nga tewakulira mu buganda oba mu uganda mwana wa daddy kanyebwa ono asangibwa wamu asobola okukula ku kkubo asobola okukula mu kibira asobola okukula mu bitooke asobola okukula mu nnimiro wamu ne ku nzizi akula buli wamu wamu ne mu nzija mwana wa daddy tukwata kanyebwa wa ffoono ne tubeera nga tumusekula n'abeera nga adda mu nsaano tuli mu kubeera nga tukola eddagala eryamuwoomya oba muwoomya nabunya n'ebeera ng'ewoomera ddala n'ebeera ng'esanyusa omwami wamu n'okubeera nga tujongeramu gali eri amazzi ge twandiyise agattaapu oba agasammuka mugana wange nga bw'olaba kanyebwa ono waafaanana mu kifaananyi kye ekirungi ekyo mu vidiyo eno tugenda bba nga tumusomako ebintu bingi tugenda bba nga tumuyigako ebintu bingi tugenda bbeera nga tuyiga enkozesa oba enkola gy'olina okubeera nga omukolamu okusobola okubeera nga afuba oba akuwa benefits ezimulimu muganda wange kanyebwa ono osobola obeera ng'omusekula oba omwanikako n'obeera ng'omusekula nadda mu nsaano ng'omukyala agenda ebweru oba omukyala abeera bizi nga tosobola kubeera ng' okozesa mubisi buli kaseera osobola ng'okwata kanyebwa waffe ono n'oba ng'omusekula bulungi mu kinu n'abeera nga afuuka ensaano naye kigenda bba nga kikuyisa mu steps ssatu okusobola okubeera ng'afuukira ensaano gye twagala ensaano gye twagala nga obuwunga bwa muwogo n'abeera nga amaze okubeera ng'asaanuuka bulungi oba afuukira ddala ensaano yennyini oba pure powder n'abeera nga wa powder ddala ddala nga n'emirandira ogikooneddemu emirandira gy'akawuka gy'ono kanyebwa gibeera miwanvu ddala era oba omusikayo woti mu ttaka agirako ne kagundi ka sitemu ke nga kawanvu ddala oba nfuna oba karootu ke nga kawanvu ddala kakati okwata kanyebwa waffe ono n'obeera ng'omukoona na mukinu n'aba nga adda mu nsaano kati kanyebwa ono waba amaze okudda mu nsaano ogenda bba ng'ofuna omubisi gw'enjuki nkiddamu funa omubisi gw'enjuki ofune ne oba kye twandiyise amazzi agabuguma kakati okwata pawuda wa kanyebwa ono n'oba ng'omuteeka ku mazzi agabuguma twagala tubeere nga tukola ki tumunywa bunywi kanyebwa ono oba ng'omunywedde akuyambako okubeera ng'akujjanjaba endwadde nkiddamu akuyambako okubeera ng'akujjanjaba endwadde ez'omumubiri ddala endwadde ez'abakyala tugambe nga kabootongo kandida enziku endwadde zonna eza infections nga zitawaanya abakyala tugambe nga omukyala atawaanyizibwa ng'ali mu periods ze oba nga periods oyisibwa bubi ng'ozirimu tugambe nti gwe omukyala ng'otawanyizibwa kabootongo omukyala atawanyizibwa kandida omukyala wenna ng'osiibwa wansi omukyala wenna ng'ovaamu amazzi amakutufu wamu n'oyo avaamu amazzi ag'ekisaayisaayi oba agalimu olusaayisaayi kati osobola obba ng'ofuna kanyebwa oba ensaano ya kanyebwa n'oteekamu empirivuma enkiddamu oteekamu empirivuma eno n'obeera ng'obinywa tuli mu kufitinga infections before nga tetunaba kuwoomesa nabunya kubanga nabunya ne weenoowooma etya naye ng'erimu infections mukala nga tebigenda bba nga bituwa kyennyininnyini kye twagala kubanga omukyala buli w'obeera ng'olina infections kana amazzi amangi buli ganaakuvaamu gagenda bba gagiramu ekisu kubanga systeemu nkyafu systeemu erimu endwadde systeemu yeetaaga okubeera ng'ekola etya ng'etereezebwa mukkirize mbe nga mpisaawo akalango kane eno entunda ebizigo ebikola akabina oba ntunda cream eyavudde e Thailand nkiddamu ntunda cream eyavudde e Thailand ng'eri nakyo nkiddamu ng'eri nakyo ng'esitula akabina mu nnaku nnya nkiddamu cream yakoleddwa ba Thailand esitula akabina mu nnaku nnya mu nnaku musanvu oba opaapaaza bupaapaaza mwana wa ddale esitula amabeere ng'omukyala ng'olina ebbeere eryakulukuta lyafuukira ddala akasapatu kobe nga wayonsaako abaana munaana edda muto n'erisitula nkiddamu zino kuriimu ziva Thailand kuriimu ziri nakyo tezirina side effect wadde
abazikozesezza akabana Uganda waneeno oba benziwaddeko nga bazijje wange mwana wa daddy bazijulira n'ebirungi bebizirimu babijulira oba babyogera mukana wange o cream ya feno gikozesa otya cream enegira ko oil okwata cream enoba ngo lifting ebbere nga woli ambusa waguru olifting nga woyambusa waguru osika mu sides ne mu sides ne wansi jeri kulukutira nga wiyambusa ku maida chika 15 ogena mbango ozise mutoko kubera ngo okola mutima gwe mbogo ibenenge bebe ya finger tutu idemu toli simbenge eri omwana wa myaka 12 intunda etagala namazzi ko omukyala talina mazzi gali ga ttaapu omukyala nabukalu tabeereka naye omukyala nabukalu oba omukyala asirize ntamu taba mulungi mwana wa daddy omukowa mangu ne mu kigambo ekyokwetomba mwana wa daddy mwekyawa mangu oba mukowa mangu kubanga omukyala alakinga ekitibwa amazzi buli kaseera oba omukululula bukulubuuzi mu kifo ky'okunyumirwa atandika kubeera ng'akola ki afunamu maziga olowooza omukola binyuma so nga by'omukola bimukola ki bimulumya bulumya mwana wa daddy g'omukyala leero eyo paati eriwo gwa ino okubeera ng'ogizannya okusobola okubeera ng'ofuna eddagala ly'amazzi osobola okubeera ng'okubira ku nnamba yange eno 07046460376 entunda eddagala erijjanjaba ensusu eziganya okuwona nkiddamu ng'omukyala ng'olina osobola oluganya okuwona eddagala weeriri ly'osobola okubeera ng'okozesa ng'omukyala eyeerusaako n'oyeeruka amatolobojjo oba n'oyeeruka ebibomboola jangu tubalansi ng'osu lubeere nga lufaanagana bw'omukyala ng'oli eyo nga wanyagadde okubeera ng'ojja pimples embalabe ku lususu weebiri gw'alina dry skin skin yo nga nkalu kyetwanisa okubeera nga nkalu kwe kubeera nga oli mukyala oli eyo naye nga skin buli w'obeera nga wakeesiiga ebizigo gy'omu eddakiika 5 nidda mutono enkala n'oba nga ateesiize jangu tube nga tujinkuwaka oil weesiige ebeere nga skin ye erimu oil oyo ng'abeera mu mubiri ebbanga lyonna mwana wa daddy gw'ali eyo nga wanyagadde okubeera ng'okola otya ng'ofunza nabunya kamufunza weka kamuomya ebera afunda atenge womero mwachi omwagalwa waffe oba nfuna mugana wange oye naye kapito omukyala oba omukyala ebyo byotekeddwa okubeera nga tolekerera tolekerera nabunya okufuuka kifurukwa tolekerera nabunya okubeera ng'eryawo kintuntu nga buli ajja tayagala kubeera ng'agiddamu omukyala ow'ekisiraani tabeereka naye omukyala oli eyo neeba akakwendaka abasajja munaana ne mu basajja munaana tolina musajja akuyinza agamba nti nono gundi namala naye omwezi mwana wa daddy nkubira ku nnamba yange eno 07046460376 nyangu menga nkwa kalaki oilo obere mchala wa mkisa obere mchala aine mkisa obere mchala gweba promoti nga kumulimo obere mchala gweba wa buli chirungi nga chisokera kugwe obere mchala nga omukisa Google Bright nga mutangavu obere mukyala ng'olina obulamu okoze ki obutebenkedde mugana wange gwali eyo nga wanyagadde okubeera ng'okola otya wajja stretch marks ku mubiri eddagala lya stretch marks weri oba kyetwandiise mugaba weriri osobola obeera ng'okozesa mugaba n'abeera ng'akuva ku lususu mwana wa daddy n'obeera nga nawe olina osamisa katubeere nga tudda ku musomo gwaffe ogwaleero ogw'okuwoomesa nabunya ebeere nga mpoomu ate ng'emiima omwami waffe kakati tubadde ku musomo gwa kanyeebwa ono kanyeebwa omukola otya oba kanyeebwa bamukozesa batya okusobola okubeera nga akuwoomesa nabunya okwata kanyeebwa waffe ono n'obeera nga kati tuli ku paati ey'abaana batamukoonye muteeka mu nsaano oba nfuna okwata kanyeebwa ono n'obeera ng'omuyenga n'avaamu amazzi ago nga wala mu vidiyo eno n'abeera ng'avaamu amazzi ago n'okwata omubisi gw'enjuki n'otabulamu kati ogenda tandika amasaji nga wansi mu nabunya nkiddamu wansi mu nabunya beera nga omasaji nga gw'oyagala amazzi osobola n'ongattamu pawuda wa ukora n'obeera ng'onywa binywe oba nfuna muganange okwata gundi oyo n'obeera ng'omasaajingayo n'omasaajingayo kumala eddakiika zonga musanvu oba eddakiika abiri naye nga ebbanga limugenda okuba nga mwegattirako lya ssaawa emu mu maaso oba ssaawa bbiri mu maaso osobola obeera ng'okikola n'obirekayo mwami najja n'agenda okulya ng'ajulira ekwatira kwatiramu ate nga weewooma agenda bbanga akufiirako mwana wa daddy waba nga ssente azireese waka agenda kudduka ekikumi azijja agambe nabassa eseeya akakadde kakugenda obeere nga weekubako ennaku oba kakadde kakugenda obeere nga weeyagala omukyala otekeddwa okuweebwa omukyala otekeddwa okuba nga oweebwa oba toweebwa mugano wange oliko ebikutawaanya we baba nga bakulira bwereere oliko ebikutawaanya gwe omukyala agenda okukyalira omwami n'ovaayo nga tatukuwadde wadde za paadi n'ovaayo nga tatukuwadde wadde za transport n'ovaayo wadde nga tagulidde kacupa ka soda oba mazzi
Mwana wa dadi nkubia kunamba yangeno 07-06-46-03-76. Nabunye woma yewese mirembe. Nabunye woma yefuro bulamu. Gabuli successful leka. Ebitundu byo ebyekyama okubeera nga bikusala paka bukadde.